Boyima kwe gambo chulira. Ay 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 ay. Mama wabela wenjaulo. Yesu wabela wenjaulo. Enjaulo nene yamanyi. Yesu Mama wabela wenjaulo. Iye omulangiro mukulu. Ngatusa batayina mirimu. Iye Katonda zigaba. Eryaba bakaba munange. Watuka sangula maziga. Engalo mwalize. Siriba wabela wenjaulo. Iye wabela wenjaulo. Wabela wenjaulo. Ayine migugu muyitoyo. Omwoyo ayamba batayina. Gwamba gwayine bibuzo munange. Yita omwoyo akwanukule. Oyo ye ansa ya byonna. Aye wabela wenjaulo. Watuka n'abasibe batebwa. Wabela wenjaulo. Twala yedasika ngo yaniriza omwoyo wa Katonda mu bulamu bwo. Mugamba omwoyo omutukuvu bino sibiyinza. Wasobola okubimpanguza. Wasobola okubimpisaamu. Nyina ebinzitooweredde. Pitirideko naye embiropa gy'oli omwoyo omutukuvu nkuyita onyambe nkuyita ompanirire nkuyita obudabuda omutima gwange nga mpeddemu amaanyi ninga ali ku kisenge bwetunula emabega n'emabega siraba buyambi naye omwoyo omutukuvu maama waabo bamulekwa nkuyita ombudebude maama nkuyita ogwa mu kifuba nkuyita ompa amaanyi nkuyita ozabujja obulamu bwange bukama ompembamu eyimirira nkuyita omwoyo omutukuvu wasobola okwata akatambaala ngula amaziga gange wamanya ebyewala omwoyo omutukuvu kubira omwoyo omutukuvu engalo ez'amaanyi omugambe webale mukwalo webale okutusembeza webale okutukyalira webale okutuyamba webale ekiddukiro kyaffe webale yongera omukubira engalo omugambe webale omwoyo omutaasa omwoyo omubeezi webale atubeera mu buli mbeera webale. Haleluya haleluya Mukama yebaze. Tongere tukubireko omwoyo omutukuvu mu ngalo. Mukulikeeyo nnyo mu kaseera ak'okutendereza n'okusinza. Mwebale kuwa Mukama ekyo ekimugwana okumuwa. Mukama yebaze kuba Katonda atuwadde ssente naye ate tetusobola kuzimusasula. Tezimumala naye kino kyokka. Worship team Mukama abawe nnyo omukisa. Amiina. Nyongera okubaaniriza nate banyabo ne basebo tusanise okubalaba mu nnyumba ya Mukama. Mwebale kujja Mukama abawe omukisa. Kino kirango kigenda abantu mwe n'abeewandisiza ewa Mami Favor okugenda mu counseling. Mumulabe wonna waali asobola okulaba nga abatuusayo oba olabe asayena ajja kubanga akutuusaayo mu linnya lya Yesu. Waliwo omukyala tumwerabidde erinnya naye wobanga wamutuukiriddeko genda waali mu linnya lya Yesu. Haleluya. Mukama yeebazibwe. Twebaza Katonda atukoze obulungi. Twebaza Mukama nti abasumba baffe mu nnyumba mwebali mu linnya lya Yesu. Haleluya. Sumba Sentulina waali mu linnya lya Yesu. Mami Favor waali nnyo. Haleluya. Mukama yeebazibwe. Twebaza Katonda atukoze obulungi. Twebaza Mukama nti abasumba baffe mu nnyumba mwebali mu linnya lya Yesu. Haleluya. Sumba Sentulina waali mu linnya lya Yesu. Mami Favor waali nnyo. Haleluya. Mukama yeebazibwe. Twebaza Katonda atukoze obulungi. Twebaza Mukama nti abasumba baffe mu nnyumba mwebali mu linnya lya Yesu. Haleluya. Sumba Sentulina waali mu linnya lya Yesu. Mami Favor waali nnyo. Haleluya. Mukama yeebazibwe. Twebaza Katonda atukoze obulungi. Twebaza Mukama abaleeta tubaniriza nnyo tubaagala nnyo obutebe obwo tuba busizeemu tuba buweeredde abasumba. Amiina. Ene ennyumba eyaniriza abagenyi. Musumba Favor mulaba ayitawo abatamumanyi mumusinkane nga bwe mbagambye. Mukama yeebazibwe. Tubeerawo wano buli lwa Sunday ssaawa 10. Haleluya. Nkomyewo. Amiina. Tugenda mu kaseera akalungi ak'obujulizi. Nyandyetaaze y'abantu basatu bokka.
ng'otaddeko 10 nno mu linnya lya Yesu webaggwayo ngenda gamba si topu. Haleluya, amina. Amina. Mukama yeebazibwe. Kiki Mukama kyakoze ng'akumpeera omukisa. Haleluya, Mukama yeebazibwe nnyo. Neebaza Katonda okubeera mu kifo kino olwaleero. Ekisookera ddala neebaza Mukama eyanninnyisizza ku nnyonyi. Mbadde nkisabirira Katonda okuva mu 2021 naye Mukama yakituukiriza. Neebaza Mukama natuuse wano ejjo ssaawa zaabadde 8 ogw'ekiro. Neebaza Mukama ku lwekyo kubanga nazze mu nnyonyi nga nsinza Katonda. Naye nga mmaze okutuuka Sitaani yayagadde okubba obujulizi. Kubanga ebyabaddewo tebyabadde birungi, biyinza okufaanana ng'ebiswaza naye Bayibuli egamba Sitaani twamuwangula ku lw'ekigambo ky'obujulizi. Mukama yeebazibwe. Kati we natuuse yankolera ku by'okutambula okujja wano nantegekera ekifo we ngenda okusula. Kati we twatuuse obudde bwabadde bugenze nga tasobola kuddayo gy'abeera nga yaŋŋambye wala. Kati nekiba nti nina okusula we ngenda osula naye wagenda osula. Mukama yeebazibwe. Nga bwe mumanyi ebitanda by'eno nze nabisanze eno nabadde sibimanyi. Kati tutuuka okwebaka nga sirina weŋŋaanira mugamba nti togenda sula nange kuba yaŋŋambye ssente zimuweddeko ezimuzaayo gye yavudde. Mukama yeebazibwe. Nga twebaka naye abooluganda seebase nze nasuze nkowoola Katonda. Banange nasuze nsaba Mukama nze otulo twa